entabalo z'abedda zaakungula bitigi naye aba wangeri ki era nabaki asobola okubeera ng'atambuza omumwa ng'oluzingo ku muyiro ekyamazima kugulu kwa kibe kusula kulindirira omulabe kati nze nkutte ku bingi biri kitya olw'ensonga nti baazoogezanga nnyo abedda abaatusooka baagambanga enkende nga ziri mu mmere yaazo nti kiri kitya kiri kitya kiri kitya nange ne ŋŋamba eyo mwabeeyo kiri kitya kasukaali nkongeremu oba nedda abatabadde omunafu atabaala omulima si mulala yenze musisi bosa Geoffrey munnabusiro nkange yamvule nantagwira kye yakimu kiwoowoolo munnyo gwa vvu atalina mazzi talya saava omwana owaabambejja omukenfu mu lulimi oluganda era saabasonyi olulimi oluganda mu nsonda lulimi eno ey'ekinini empomera ennyere yagalwa abantu ate buna wonna mu seŋŋendo nnabulamu nga ndi ku BMTV Africa ekuleetera ebinyuvu era ebinovu w'osinziira okubeera nga weenuguuna anti babiri ababyegunuusa ate ng'omuvubuka alidde omulomyo ekinogezi ky'olulimi oluganda kye kikusembereddera teweebuuza ntawaata oba okubuuza munnange akambe akabenge gwe tuula kalira wamu ng'ekkuutambogo bwe likkalira ne litereera obulungi ku kanyomo ndyoke nkulojjere ennonze ng'ekyeya kyessana era olunaku olwaleero ŋŋenda kusomesa ku kibbo kansomese kansooke nsomese ku mukeeka kansomese ku mukeeka oba oli awo ate ekibbo kinaaba kya lulala omukeeka ogumanyi kukoma wa bajjajjaffe baayagalanga nnyo emikeeka era amaka g'omuganda tegaabulangamu mukeeka baganda bange basseruganda bannaŋŋanda bannyinazi omukeeka kitiibwa ky'amaka naddala eri abakyala gino gy'emirimu gye baakolanga mu budde obw'eggandaalo mu mirembe nga bali awo batuddeko awo n'aluka mu biseera by'eby'eddembe n'aluka awo omukeeka era omukyala atamanya kuluka mukeeka oyo munnange yabeeranga kireebereebe ng'omufu atannaziikibwa mu balamu tajyayo ate ne mubali emagombe tajyayo kuba tannagenda ali awo atyo oba kireebereebe nga nvubu bagisaba amazzi bagisaba omusolo nti nze ndi wa mu mazzi bwe bagisaba ogw'okulukalu nti ndi wa mu mazzi ate bwe bagisaba ogw'omu mazzi nti ndi wa ku lukalu otegedde envubu engeri gy'eri nampawengwa ku lukalu ebaayo ne mu mazzi ebaayo nampawengwa nga nvubu bwe bagisaba ogw'omusolo ogw'omu mazzi nti ndi wa ku lukalu ate bwe bagisaba ogw'oku lukalu nti ndi wa mu mazzi kale neebeera awo etyo abange obangako ne wonyweredde omukeeka ekigambo mukeeka kyava mu bigambo bibiri mukeeka awo ebigambo biri bibiri mukeeko awo nti oli bwe yagenda n'akyaza abagenyi mu butuufu okubeera ng'ayandayanda okupampusa ati amaaso alabe w'abatuuza ng'abateekeddeteekeddewo ekintu ekyo ekikolebwa okuva mu nsansa n'abagamba nti mukeeka awo mukeeko awo naye omukeeka gulukibwa mu nsansa ensansa ziba ku muti oguyitibwa omukindukindu guno nno omuti gwe guvaako obukoma buno bumanyikiddwa nnyo edda twabusanga ku mugwanya obunnya obwo obukyamirwamu twabutuuma erinnya erya mugwanya kubanga Stanislas Mugwanya Kajugujwe ow'obutiko ye yaleetereza enkola y'okusima obunnya obwo ng'abaganda n'emigga akuba maka ku maka ng'abaagazisa okusima ebinnya ebyo era ne balagira ekipimo kibe kya fuuti 15 kwe kubutuuma erinnya 15 naye lwaki ŋŋendayo eyo nga sandigenzeeyo obukoma buno bwe bade nkunyonnyola obuva ku muti omukindukindu ate oguvaako ensansa ensansa ne tuzifunamu omukeeka tulina omukeeka ogwakalannami tulina ogwakyaki kaakati ogwakalannami guba n'obusansa nga babwibuluza nga butono ate nga babwibuluza erudda n'erudda tunuulire omukeeka ogwetegereza ate kyaki kiba kikeeka kikumirire kibeera n'agasansa ganene era kiba kigumu ddala era weyakirukanga ng'agamba kino ate mama onjukidde kyaki nga maama amuddamu nti kale owetenda okukunkumula ku buliri n'okubeera ng'otobya ebikunta kikyo nkikuwadde kyaki nkikuwadde oba weetenda otobye ebikunta nkulabe otobye ebikunta nkulabe esajja kale nno omukeeka bwe gutegweraawo ensansa balina obuntu bwe bazisalaasalako obwo obutonotono obwo buyitibwa obukwabaaya
omukeeka ate waliwo gwe tuyita ogwakayeya. Ogwakayeya guba n'obusansa butini butini bwe buyitibwa obusansa obwakayeya. Era omukeeka tulinayo omukeeka gwe baluka nga gwakalandami naye nga tebagutobeseemu nsansa. Ogwo gwe tuyita ogwannakyeyombekedde. Omukeeka ogwannakyeyombekedde. Njagadde kukusomesa ku mukeeka ogutegere kubanga kitiibwa ky'amaka mu maka g'omukyala Omuganda temwabulanga mukeeka. Otegedde omukeeka ogwo lwaki guli bwe gutyo. Tulina kye tuyita ensandaggo nga luno lwe lukugiro lwe twandiyise empero oba oluyamba okukugira omukeeka obutasansukasansuka. Olukugiro olwo tuluyita ensandaggo era ekikolwa ekyo tukiyita okusandagga. Asandazza omukeeka agutaddeko ensandaggo. Ensandaggo n'ebeera nga gwe mukugiro ogwo ogubeera ebbali n'ebbali w'omukeeka okubeera nga ate munnange tegusansukasansuka. Naye omuntu bw'aba aluka omukeeka aguluka ate ne gukyama nga tegugenda butereevu tugamba nti nakatudde agw'emitanda. Tukuyita kusuula mitanda. Abeera asuula emitanda. Era y'ensonga lwaki bateeka olusansa olugenda nga lukugira omukeeka okubeera nga gubeera butereevu busimba piida kabusimba laala nga gugenze tegwewese. Olusansa olwo mu lulimi Oluganda bassebo ne bannyabo munzikiriza era nsinzire ku BMTV Africa mbagambe nti tuluyita ensindirizo. Ensindirizo era ekikolwa ekyokuluteekamu nakyo tukiyita okusindiriza omukeeka. Okusindiriza omukeeka kale gwe gutyo ne guwera gwe gutyo bino bye bagenda nga bagatta nga bataba okufuna omukeeka nga guwedde tubiyita ebiba. Bwe wava ekisoko kiri nti bwe biba nga bya mukeeka. Bwe biba nga bya mukeeka kubanga osooka n'okaluka bwe kawanvuwa n'olaba nga ekipimo kiweze n'olyoka otandika ate okukasona. Tukuyita kusona. N'osona ng'okozesa obuso okusobola okufunamu omukeeka ogwetengeredde obulungi oguwedde wamma gwe ne gubeera gwa kitiibwa nnyo ekyenkanidde awo. Naye omukeeka ogutuulwako mu mbuga naddala mu ssabo baguyita damula. Abamu baguyita omwaliiro omukeeka ogwo naye tuguyita damula omukeeka ogw'engeri ng'eyo. Kale njogedde bingi nnyo biringa bugulu bwa ntuulo naye munzikirize w'owoomerwa amakeera ate twayiga bidaalimbo. Wabula mbajjukiza kampuni emanyiddwa nga Motherland Records yeeteeka ssente mu kinogezi ky'olulimi Oluganda esinzira Gemstone mu ggwanga lya South Africa. Mugyeyunire enamba muziraba ziyita awo mu scrollo muziraba mubakubire nammwe mubeerenga bintu bibatambulira bulungi nnyo kuba nnyimba oyagala ku recordinga nnyimba amaloboozi kukwata firimu bagiyita Motherland Records. Gyekwata engeri yankolo nakambe njikuzigiridde naye nga tewerabira ku subscribinga ku YouTube channel yaffe eya BMTV Africa. Nze Musisibo Sir Geoffrey Munabusiro nkonge yamplenantagwira kiyakimu kiwowoolo munyogwavu ataina mazita lya saava omwana wabambeja awangale sabasajja.